Gloria Ishimwe. Twale kitundu kino eky'emityana. Abagenda okufuna emmwanyi be baasaba. Kiki ekyo? Twasaba kuva ku lunaku olwo October paka ku saani. Abaleeta pasi saani. Ekinya twali twagambye okuteekamu obusa. Tugenda tuyamba nnyo okulaba nti buli mulimi ategeera nti zino emmwanyi ze tufunye zigenda tuyamba nga ffe abalimi okubeera nti tufuna ekisingako kye tulina. Tukitegedde neyanjula nnyo kagenda tutambula mangu. Wakala Uganda yange, kwe itina mama.